Abakyala bangi mukaaba amaziga ng'omusajja yakukwana n'omwagala omu n'otamugattikako. N'otakoma okwo oyo omusajja n'oyingira mu pulogulaamu ze n'omuteekamu akasente olabe ng'amazima amatuufu abeera bulungi anti munnaye gw'oyagala ekitali kibi. Naye mumanyi waki mukaaba amaziga ku basajja awo muteekamu ssente? Amazima gali nti w'oteeka mu musajja ssente obeera onyomye Mukama Katonda eyakutonda, kubanga Mukama Katonda yatonda omusajja nga yalina okubeera omukulembeze, era n'agamba omusajja ekyokulya kyo kinaavanga mu ntuuyo zo, gwe anaalabirira omukyala n'abaana. Kati gwe omukyala buli w'oteeka mu musajja ssente, oyo omusajja obeera omumezezza amalala, oyo omusajja obeera omulemazizza. Omusajja oyo eyandibadde afumba obwongo alabe famire ye ebeerawo etya, oba omaze okumuggyamu mentalite eyo mu mutwe gwe, atandika okumanya nti nze ne mba sikoze mukazi wange ajja kugula emmere, ne basikola bw'oti ajja kukola bw'ati. Gwe kennyini nyini obeera omulemazza. Mulekere okuginya abasajja. Buli w'oginya omusajja gw'agenda okukaaba. Gwe kennyini nyini ogenda kubeera mu biwoobe buli kadde, ate akadde konna oyo omusajja ajja kukukyawa nga ne ssente zo yazoonoona. Naye omusajja ne weemamaaza nga ssente zo oziyina, ofuna omusajja omulala. Abakazi bangi abasajja babakubye ssente zammwe ku mutwe, babafeze, babavuwazizza, wabasanga ku muzigo otobye, akasajja kazimbye amaka kawasizza mulala, wakasanga kali awo bakakozesa, mukazi wattu otobye, akasajja kataddemu ssente kazimbe kafune kapito keekolerere, kamaze kawasizza mukazi mulala. Gwe noba nga wabonaabona naye ng'oviiriddemu awo, mukyabonaabona nnyo paka we mulikimanya nti etteeka lya Mukama Katonda lye yabaga alimenya aba akoze ensobi.